Omukyala oba model omwami. But the question is, what is the difference between modeling and performing? Kuba abasinga mubi confusinga ne mujudginga abantu okusinzira ku bintu nga bimubitegeera oba nga bimubiraba. Divas Show gyoliko Baba TV tova nkoma. Kwaniriza enajo sinzi okola Baba TV. Program bagita Divas nishage manyaga ngo kutusaako Sunday essaawa zibeera mwenda mpaka essaawa 10 ez'ekawungeezi ku screen yo kutusaako ba Divas abendawo. Tuyigira mu stories z'abulamu bwabwe kigenda kya kumotivatinga na kuinspiringa era nga yonna gikoda gyondabirako abali ku Fit Air, abali ku Go TV, abali ku Azam, abali ku DSTV, abali bani basitakuonyeko yonna gikoda gyoli kulabirako mwe bali kulaba Baba TV abasuminga live Facebook mwe bali nnyo abali ku Baba Media app mwe musinga bakulisaayo mwenna abasabyeko nakola leero mukulikeeyo mukusinza abasabyeko yesterday ku Saturday saako namwe abasala juma ku Friday mwe bali kubeera nga mumanya Katonda namwe abazuukuka ekiro ku ssaawa 9 nga mmwe zezikolera nze wategeera mwe bali kutegeera Katonda wabula nkugamba kimu ate gwe eyewayo n'osabira eggwanga gwe alesala zazidde mangu bakyokola toli kwesabira buli osabira buli omu ezisaazo Katonda abeera ng'azuulira mangu nakola leero Divas Show wano ku My Precious Chair ninako beautiful diva gwe tugenda okubeera nga tukola naye show na philanthropist, socialite, model, entrepreneur, nina actress atenga a CEO, that is Cavalry Models for Charity. Ladies and gentlemen, munegate ko twanirize Doreen Cavalry. Sense okulaba. This is we bale kujja. Kale ng'oyogera ng'oli calm tubadde wano eno before camera zino okutunulamu. Kuli okay? But this is no, what you're wearing, I'm a calm person. Love your hair. Really? It's just like yours. Almost nazo zichuka muko Katonda. Ah. Yeah. Ndo solo chusa mno kwata mu Katonda. Nizifuuka ng'ezizisoga. Yes. Ndi otya Doreen. I'm okay. Kwa kyembadde nzirako. How are you? Ndi okay. Weewaawo nga ndi okay. Okay. Yeah. Amazing. Nawe oli okay? Yeah. Nkulaba. Wali kulabika bulungi. Thank you. Manya abantu abasinga bagamba Doreen kati bakulaba oyambadde bagamba kizize kiti. Awali oba acting. Okay. Kati wano oli Doreen as a interview erimo of Doreen. Yes. Tugenda tandikira awo. Okay. Osooka obuuze ku bantu eno kamera yo then after tukole show. Balamusiza mwenna abalaba Baba TV. Bampita Doreen era nga olunaku olwaleero ndi wano ku Divas Show. As simple as that. Yes. Ani akutuzanyiza olunaku olwaleero. I love your style. Thank you. Well, my shoes and socks is from Buju Collections. And then this is my new brand. It's Dora's. I'm working hand in hand with Gangster Fashion House. Era nga nange ndi mu kutunga. Okay. Just kati faba abalina bino mbyekolera embuto eziri emmere ne zikuta mwatukoledde ekyaffe kubanda banda ate nga naawe ne outfit mba nsobola gikolera mu size eyo ne crop top oba jumper oba t-shirt eno gisikawa gotolaba it's a high waist nimu abakyala abali emmere ne bakuta nga n'olubuto tujjako mu maaso katono mune ennyama ziyiika kugamba the size of the outfit differs era tuba tugenda kukolera olugoye tusooka kupima ne tumanya kyekigenda okutuuka kubanga buli mukyala mulungi. Every woman is beautiful. Ne mukama agenda okutonda ng'akimanyi nti atonze like God is a perfectionist. Teyatonako omuntu mubi. So for me I believe every woman is beautiful. You just have to know what suits your body. Nakubeera confident n'oyambala ekijja kijje. Not ekizza kijje. Olina okwambala ekintu nga kigendera ku mubiri gwo. Okay. Well, that's why I started this Dora's brand. Because with the Dora's brand, twagala nnyo ku instilling a confidence into women. N'okubalaga nti buli mukazi alina omubiri omulungi. So through that, tuba twagala tubakolere engoye nga tukupimye ne lukutuuka bulungi n'olabira ddala nga you are God's creation. Ogo kipinzo kya shape kwa otunulira omubiri gwo. Gwenkana. Yeah. Ogenda mu gym, oli ku diet, wazaalibwa bw'otyo nga body shape yeyo. Yes.
ogenda neyebaza ku Katonda babawe batyo gimala negiduka like wait nejja telikudawo netwongeddeko okubijja but also sinazaala so you never know tomanya maybe wendiba nzadde guyinza okukyuka naye mama wange ali waati naye yakula bwatyo nga ggwe mama wange mukazi mulungi nnyo mutonotono nga olaba alina abaana babiri me and my elder sister Jackie ali US naye ate olaba Jackie alina omwana my sister but she's very tiny. She's smaller than me. Yeah. So our bodies are like this. I don't even go to gym. You're just relaxed. I just manage what I eat over because appetite yange si enungi eri awo. Onywa ku mwenge? Omwenge? I take some wine. Hey. But even Jesus changed water into wine. Remember? Mwagala okwewolereza. Tugenda kutandikira awo. Is this a Christian show? Okay. Is this a Christian show? No. Really? Okay. Though I'm born again. Oh. So. Kama ebazibu. Amina. Osabirako wa? Nsabira wa Kakande, wa Prophet Samuel Kakande. Okomadde okusaba? Before lockdown. Lockdown yo nobadde tosaba? Mbadde nsabira waka. Nsabira mu buliri bwange. Era n'ekiro nyimuka essaawa 9. Gw'omu kubasaba ku ssaawa 9. That one I do it. Funye omuntu omutuufu ow'okubuuza essaala eyo essaawa 9 ez'ekiro erina impact ki mu bulamu bwo eri ggwe? Essaala yesinga kubanga olaba n'omulabe waba alina kyakupulaningira batera kubipulaninga kiro ati naawe wooba osaba ate n'ogenda n'obidisorganizinga bekanga nga bye babadde bakukolera enkeera tebigenda kutuukawo. Why? Because wabidisorganizinze dde osabe Mukama abigyewo kalaasi. Nze essaala enkolera nnyo ekiro ey'okusaawa 9. ey'okusaawa 9 kyova olaba abaana mbalaba abamu baagala okunvuma ku Facebook baagala okukola ki naye nze Mukama yangumya dde omutima gwange gwakaluba. Tegulina bitengo. Aya kali bakafulumye mu lockdown. Omutima tegulina bitengo. Mikati kakolera abantu be bakyaye be bakyawa. Abantu poliisi beekutte kwegamba kagwa mu bujimbeera oba ensonga lwaki twakaniriza mangu. Ndoza twakaniriza ensonga the fact that amabaala maggale. And first of all abantu bali waka. You know that. Like tetuligenda mu mabaala. So kati we are using more of the internet. Kachobola n'ennyimba kala tezitambula nnyo okusingako lockdown we yali. Bainaga zitambuza mu mabaala kola ki but this time everyone is focused on the internet, Facebook, Instagram, Twitter, okitegera, Snapchat. Yeah, I think ngani shanti since yali agamba kwa mulimu line ezigamba nti babagalire mu bbaala enkeera babaguli nti yalinga akubira abanywi abadigize nga message igenda oba eri police I think ne yakireta mu inform of kuyimba kuzina kunyumira ne police ngate message yayo olaba nti it's entertainment omwana yeye yayimba bimukola ki yayimbira byamujira ebimunyumira ebigenda okutunda twaba abaana abato abasenga bayimba ne bawemula because they know abantu bye baagala byebigenda okutunda kati this innocent boy yandibanga ayimbye ebibyeye nga ali kuibya mitima gyakaluba tetuna byakola tusigaza kufunya migongo naye nga ayimba ebyo yambe ate nga tekikwata kuki ku poliisi naye nga yeyimbira bibya ate nebikwatira nebinyuma abaana beeyiya and I had they want to ban that song naye babanga bagenda dubani nga the question is omwana mugenda muwayo akasente akakola video akakola audio kubanga that music is very expensive. On top of that baina olabanga bakulubani actually baina n'okumuwayo n'akasente ako because the song is popular. You understand? Okay, Doreen. So katuveko is kwaka cheko ogenda fuka PR nimba kikulumye nnyo n'okusinga. Nzolimba ndwaga. Nkulabye obulumi ngo ina bungi. Tugenda batumeeya. Question yange jenade tandikiddeko. Doreen Kabalebe yani bakulaba abamu tebakutegeera bakulaba ku social media newe nakoralira ekikundesiza twagala tukumanye tukutegeere ekyokuntegeera it's not a guarantee that buli omu alina okutegeera in life actually rana nnyo okulaba nga abantu bakutegeera kubanga abantu bakutegeera ate batandika n'okumanyiira when goods become so common they lose value. So tokirizanga muntu kumanya nnyo
Anyway, I'm Doreen Kabarebe. Wakoze introduction yadde yakabi. Nendabira ddala nga Nisha n'okubanga yakoze research we bulungi nga tannanfitaani. Because Nisha mentioned all my companies. Nisha mentioned my kind of work that I do. Nisha mentioned I'm a model, I'm a branding coach. I'm an entrepreneur, yes. I'm a philanthropist, of course, nkola charity wadde. In most cases, when I call charity, sagala ku displaying my charity work. Because I feel wabanga okola ebintu bino okikolera gwe ne Katonda. Yeah. So in most cases, like of recent, we did a charity with the Ruparela group of companies. Gareth, Mugisha Roger, the manager of Sanyu FM. Nembatwala ku a charity, one of the charity homes that I'm taking care of. Yeah. Okay. Can't see. Me, once I get into the field, I forget about everything. Mbera kubana. Okay. So in most cases, I forget these pictures, you know. But this time, of course, there were cameras. They took some nice pictures, and I really liked them because now they now and it feels so nice to see the pictures after. Na ye when banging zokola charity, mbera bida, ebifanani, mbera bida. Tell value maybe you need pictures for the website. Wakabana ngenda kola antia. Actually, website tugenda naye ogenze nti gogenda kunkolera kino nankolera kino so that nabo kwasaganyako ebyunu mulala nakwasaganyako. But never ngenze nabo oyinza okusanga bifaanani nga sirimu. Why? Better up and down. Better very, very busy. Better kubaana mbasagana. You know? I realized later kubanga that's where my heart is. Atwemba ndimbana mbamu like my life is there. Mubantu, I'm just so I forget about everything. Okay. Yeah, so but when it comes to awards, waliwo awards ezaliwo nga they were nga bali mu kusiima abantu abakola charity abakola ki oli na contact nga nangamba mboinayo ebifaananyi ng'okola charity as proof ne mugamba mukwano. In most cases I don't take pictures. Don't give me your award. Let me chikolera mukama sichikolera bantu. You get it? So I'm a branding coach as well. Under branding coach, it's called DK Branding Coach. Okay. We brand personalities. We brand businesses. I learned this from Abu Dhabi because I was working there for 3 years, close to 3 years. Ngatona agenda Abu Dhabi waliwo life ya Kabarebe. Yeah, ngasina agenda Abu Dhabi because I was to be here. Yeah. So? Yeah, of course, take a branding coach. Kati tudeke mabika katono nyo. Tubana kubuza who's Doreen? Yeah, who is Doreen? Now that's when I'm bringing in the DK branding coach because nabiyigira Abu Dhabi from a gentleman called Jetty Fox, Abera America. He's born Canadian. Yajanga Abu Dhabi nga ina sessions zakola. So we register and then you go for the session. Okay. So that's how I got to learn about branding. Then I decided to brand myself and also have a branding company. So that nyambako abana abato abaina talent abaina businesses abagala ko branding to get market for their products to get market. Yeah, that's it. Because this is a competitive world, you know. Every now and then alo abana bapya alo business empya. So now we know kulabanga chi go sigalako. However, there are tricks on how that is supposed to be done. Yeah. So when you leave the branding coach, then you bring in the fashion brand, which is the Doras. However, under the fashion brand, tuyambako n'abaana ne ba fashion designers abalala naddala abato abo bakatandika aba universities oku showcasing their outfits. I'm always doing fashion shoots, photo shoots for these people. Yeah, so that I show the world that naffe Uganda tulina ku bintu ebirungi. Ate naffe we are talented. Abana amanyi okozesa emikono gyabo. So that's what I'm doing because I'm always having offers for photo shoots. So why not promote them? Okay. Bingi by'olina ebyota mentioninze. Naye obulamu bwo bwatandika. Ekyamodo ensi kyonna ekimanyi, ekya actress tokikonyeeko naye ensi yonna ekumanyi Doreen. Naye bakutegedde ng'omaze kujja mu mpaka ezo eza modeling. That is Miss Uganda. Briefly, nga tukozesa obudde butono nnyo. Ojja otya ogenda Miss Uganda era wamaliriza otya nga sinakubuuza question yange eddako ku ekyo. Okay.
The nesimba for Miss Uganda, naine emyaka 18. Actually, I was the youngest contestant. Ate nga nasooka kwesimbawo for Miss Nkumba. Naye kati nga obimanyi nti oba mwana mutonga wakatandika oba weetya, then w'otuuka ewaka ne wabeerawo maybe abakudiscouraginga, olina kugamba tosobola, you understand? N'owulira nga maybe you're not going to make it. I think ekyo kiba normal. Era naddukayo mu boot camps. Ewakaawe abantu baagala there is a lot of negativity everywhere. Ye negativity ebaawo buli wamu. That's why in most cases omuntu abanga agenda kola ekintu kyoba kutambula abaana basinga teboogera, ayogera amaze kutuukayo because abantu tebaagaliza. Omulala bw'awulira nti you have something good bagatandika kusabira ebibyereera, abaana balina emitima emibi. However, ne obeera n'omutima omubi ffenna tugenda kufa batuziike era nga n'abantu abasinga bali mu kufa ate nga you never know who is next. Ffenna tugenda kufa kati eky'emitima emibi banaye tulekera okuhavinga emitima emibi nga abaana balina ettima. Okay. Anyway, nesooka nenvaayo mu boot camp, not once not twice, nga mpulira maybe I will not make it, you know. Babakkiriza okuvaayo? No, like nga nvaayo ngamba mbivuddemu. My something tells me this is your calling. Nenzirayo. Anyway, era na ending up nga mbeera first runners up, nali wakubiri. Enkumba? Yeah. Okay. Then I went for Miss Uganda, nembeera among the top 10 and the crowd's favorites. That's where I got the Oriflame deal, Oriflame Cosmetics Company. Nebanonda nembera face yawe. They took me to Nairobi for photo shoots and whatever. Then I started traveling like that. Experience yali etya? Mu Miss Uganda. Miss Uganda. Ebiseera ebisinga abaana abagenze mu project eyo batono nnyo abasigala nga bali mu limelight. Batono nnyo oba balira ku ngalo. Experience yali etya era osigala otya okubanga oli wa standing kuba abamu awulira nti baliko Miss Uganda ozalina winner by the way. Miss Uganda? Yes. I was the crowd's favorite but I didn't win. And kati abasinga since goli nnyo mu bantu kyekisooka okumudira mu bwongo ye mugwali mwaka kyoko. No, actually it was in 2000 ebintu by'emyaka nja kubala omwaka omufu batandika okugibala wano. You know? But I was 18. I had just joined the university. Then, Katuano, before lockdown, I was supposed to go to the US to represent Uganda for MS World. MS World International. So, then Singapore as Miss Uganda World International. Kwa ngenda chikira Uganda. But I'm not sigana chikira Uganda, you can chikira East Africa. Okay. Yeah, baso kalonda ko 9 delegates. Gatuyitira mu Zoom meetings, ababuze ebintu bingi. Then later on, nebalonda ko from East Africa. I was branding someone. Okay. Alo mwala gwe nali branding ngava USA. Because all about Mikutu, Instagram, Facebook, kuliko business nyingi. So branding, I even make my money when I'm at home. I just use my computer. That's what I was telling you. Katono mwana nali ndi mu branding nensoka ne mukyusiza we nalina okukyusa ne mukolera be mukolera. Then she told me, oh Doreen, I read about you, do you still compete in beauty pageants? Ne mugamba I can only compete if it is an international beauty pageant. Ate nga maze gisomako kati nampereza link nembisomako nga ndaba all ages can compete from any country provided you're in your country. Nge wakajoli you can apply. Nendaba ebintu bingi ngamba this is nice. Nendaba omulama gwabwe. I applied ku website yabwe ngenda okulaba munaye nga bange bakolaki nga banonda mbasooka nensooka nembera happy. Then ne batukubira Zoom nga tuli bangi, people from different countries. And the city, like I'm very confident. Africa, only East Africa? Africa. Oh. So, nga bali mukulu bagala ko just mu Africa bagala omuntu omu then nga neri bagenda balonda ko like bateka countries together and balonda ko like that. That's how I got the chance. Nga babuza questions of course no badam mu Africa yonna like during year afuna that chance. Mu East Africa. Mu East Africa go in a chance. Mu Africa waliyo omulala still. I don't know. Kuba ngambe bali bagala omuntu omu. Bali bagala omuntu omu from East Africa. From East Africa. Yeah. Oh. So maybe in other countries, but maybe balonda yomo, but in East Africa so far, I know. I'm on one. Okay. Yeah, though competition bajongera until August because of COVID. Na wala webanyingirira kati omanyi basingana njagala zala yo omwana. Ne banange. Wangambye okyali. Ate ogamba singa wali ozaddeyo omwana.
Tomanya nandibadde ngamba maybe let me get married mpaseyo can getting married nzaleyo omwana naye ate olina competition ate olina okutegeka engoye ebikyebyo. Okay, ebintu bineeno bi confusing. Mu statement yo ogeze nolaga nti gwoba oyagala kudda mu pageants zino banga zi international se ziri local. Wanenda mu Uganda waliwo I think it becomes a trend. Abaana baba bagenze mwezo pageants bawangula. Bwe bawangula tebafuna bibawangudde naye nsi bagiraga nti bawangudde. Example nja kwa ya Belinda eyawangula Miss Kavi. Belinda emtukati yajiraba nako. But one thing is chemulino manyambi n'ebintu olina kyewambuziza nti lwaki abaana bavaako mango abaliko ba miss bikibebyo ebintu byakwefaako nakwe branding abaana abasinga maybe they get married and they concentrate more on their on their families and whatever. Question yange badeshaja. Question yo jogamba nti abaana tebafuna byafunye. Kati ekyo kiyinza oba kyemabegako tuyina eyakawangula Miss Tourism Uganda that is Chef Fiona. Naye issue ye yemu nti yayagadde n'okuzzayo crown yaabwe agibaddize. Wabba bakulabiri scientific ne babazzaako. Waba atazzako azaayo gundi crown abuba busiro. You see these things? Miss Tourism Uganda. This is also business. No, it doesn't matter. Whether it's Miss Tourism, whether it's Miss Uganda, it is also business. Nawe ngagwe oyinokozesa like use your platform. Yeah? Use your platform or building a following yo. Become an influencer. Oshagera. Kati bino start advertising for other people. Babisawo in actual sense nga twagenda bifuna. Nedda kasitobera gwe ng'owangudde. Use that to build yourself. Byebamuga ebijirako abireke. Akoze platform. Church bachokututeyo kugagawala. No, use that to build your career. Nishapa mbanjagala chipe. Use that to build your career. Chikuyambe kati ogenda ku level endala. Katoso abantu agamba nze kino search funa nafe twawangulako engule mu miss ebirala ebyo nga edda nga tukyali baana bato ne batabawo ne maybe Miss Ambiance nibakuwa motoka n'ovuga mukaawo nga tetumanyi navuga just driver kuvuga mukaawo wiiki emotoka yaabwe ne bagizaayo wabyokuwa mu kuvugamu okweyagala ne wabyokugamba iyo eno lantaito nga ne ku advertisement billboard bakiwandiikako ebyo bibeerako it is business nange ekyanyinza okukeera nengamba ngenda organizing maybe Miss Nkumbo bangenda organizing Miss something but it's not a guarantee nti fine bagenda kikwata bakikuwe no olina okozesa eyo opportunity gwe we building nga gwe omuntu okitegeera wogenda because you want a piece of land because you want think about yourself, think about building your career first, then the rest of the things will follow. Oba binsuubiza lwaki batobimpa? No, maybe tubitadde ku marketing event. Ne organizer kibakola kyandibanga kikyamu anyways, but they also put in a lot of money. They inject in a lot of money. Okay. But then tandika introduction. Nina wembuuliza nti what is the difference between modeling and performing? Doreen, abantu abasinga bakujajinga, abantu abasinga bakwegomba. Abantu abasinga tibawula modeling, tibawula na performing. But a model is an artist. Fine. Yeah. Naye omuntu waba performinga nga ate model. Onagenda okulaba kyo performing atagenda kitegeera. Agenda funa perspective ndala. Okikolera bakitegeera, waba takitegeera ngavaako. I will give you an example. The following eri ku Facebook. Abantu bali ku Facebook sibe bamu na bali ku Instagram. Most people that understand fashion are on Instagram. Facebook kuliko bakatala bafe. But if you call it program bagita divas indine Doreen Kabale bitova nkoma utukole show tugana tandikira wabali ku Facebook mweri jamba leta dereva yamwe. TV program bagita divas nishage manyagange nchali wano ne diva Doreen Kabale tugaza okuwumulamu nga tuli kuba Facebook manyi mutukolokota nnyo nikakati namwano mutuule muwulirizeewo wama Doreen olaba nga tunatuka ku point yo olaba social media eyo kale tubaagala naye befuula nnyo abatumanyi
obuzibu buvaawa like profile ze tubateerayo tubalimbe nga bulimbi abeere nga amanyi kirala ne wano obeere ng'oli mulala that one is a natural thing ekyo kyo kirina kyo naddala omuntu omuddugavu yeetayagaliza kati oba nishawo meeting omuntu nga akozeeko mu nsi z'ebweru n'olaba n'omubuuzaako engeri abafiripino gye beetreatingamu omufiripino agenda kuyamba munne alabe nga ne munne agetinga promoted naye sanga Munnayuganda muno mu office muddugavu ba Munnayuganda generally muddugavu Munnayuganda ba Nigeria Cameroon all same story in Dubai Cameroon and Nigerians Cameroon and Nigeria bali betta black on black that is stupidity okitegeera ogenda sanga mu Filipino oba sama from the Netherlands beyamba ayambako munne alabe nga ne munne ali bulungi sanga Munnayuganda sanga omuddugavu Munnayuganda muno yagenda okulwanisa ku mulimu. Me I was working at Marriott. Kyeshatuukawo. Naye Munnayuganda no my time yagwako gye nali njagala okukolayo because nalina target. Okay. Nalina target nengamba ngenda kukola sente wezi ne wezi tinkole organization yange nveeyo. Wagenda olina target ne sente z'oyagala ne pyo oyagala ozikolera. Exactly. Wezawera n'okomawo. Yeah. Okay. That's what I did. Because now these other things like the Dora's brand, DK branding coach in Holiday Uganda, because even in Uganda I'm making even more money. Naye ate abawala bangi bagenda okukola naye ng'agenze ne dreams nga gwazi wagenda nazo n'akomawo ng'ali ku zero. No, it depends. Depending on the kumukisa gongo omuntu. Oh. Yeah, back to to what you were talking about before. When kugambye nti abana abaddugavu tebeyagaliza, especially Abannayuganda. Omwana ayinza okulwanisa ku mulimu. Ate nga wafuna ekizibu gwagenda omuyambako okitegeera so naturally blacks tetweyagaliza emitima gyaffe mibi then mwaba ku Facebook mulina amaalo abaana Facebook asinga mwina ekyalo oyinza okulooza abamu okuba babajja mu kyalo in fact bagamba nti omuntu wadde ova mu kyalo ekyalo tekisobola kuvaamu oyogera ne basile queens ne basile queens kwa babeera ku social media no the slay queens are okay especially the ones on Instagram they know fashion they know lifestyle baba bagala genda ku Instagram ku Facebook awuli aliyo amanyi ali informed akumanyi akutegeera ye gwate emanyi gwe gwali complaining babikola naye why even waste your time manyi abantu bameka bali ku Facebook like how many people are on Facebook in the whole world if you're to pose your to researching the gundi ku internet banj catch me what I do on my page if I post something olina vayonga manyira ondaganga womanyi nnyo as if you're God nti wamanyanga sinaba muli butora mange nga mubaninga abantu banji ku Facebook nga mubaninga abalanga ba followinga otekayo nnyo bifaananyi byo byolabanga bikunyumidde. I'm promoting talent, I'm promoting our culture, I'm promoting our upcoming fashion designers. Nteekayo abavumane bavuma bikini egamba ikyalo kingi ate nze mulaganga walina okwambala nga agenze kuwuga nkulaga nti kana kantu kali sexy woba ogenza okolamu what atandika kuma your body you're exposing it is my body togwawe nogwangi okitegeera omusoga agamba omubiri kona sabula tugenda omubiri gwange naye osanga oli ekyalo kyekyo nakyona situdde akijjewa kirese ku Facebook oba gye batera ekifaananyi ng'oyambadde gomesi Ojote ekifaananyi ng'oyambadde gomesi bakkakkanye. Am I doing things to make them happy? Nze nakugambe buli just to surprise them. As who? As Darren the model. No, I don't do things to make people happy. I do things for God. Naye ng'osobola kwambala gomesi? Najambalako. Noyekubya ebifaananyi. Edda nga tugenda kwanjula bakwali kwani. Ofaanana otya? Of course nice. Ko ina height. Of course ndabika bulungi nnyo. Ojo kiddemu okikoleremu osooka otuzibe ku mimwa bakisasulire abaana nabeerawo ne badimandinga ebifaananyi oteeka ekifaananyi kyo bugiramu ddala engoye azipataddewo n'ekikumi menga okufa ku bibakwata. How do you handle social media insults? I told you I'm a very positive person. Kasita oteekawo insult yo nenjiraba ate Instagram I love Instagram. You know what? Instagram you can restrict someone. Commenting negatively, no restricting, you delete the comment. Kati wagezako okuddamu commenting, wali Instagram ebe kulaga ona adzemu na commenting unrestrict oba no.
kati ogenda bayi no reading the comment yawe bekyali negative you delete it ate no tamblocking anasigala ngaalaba kubyatayagala kulaba kubanga stani kyaba musindiseeyo kabeera nga kali akaloboozi katumba oye mukwano wadde nina okuddamu nisha weefuga okole sho malunayo weefuga tukole tumale oli modo kaliyo like kwezimbira ebirala bijja buzi waliyo enjawulo like modeling alimu ebika oba talimu bika modeling alimu ebika ki depending omuntu kyayagala ngokola gwakikaki oba bantu bebatannabategeera kika kya modeling kyokolamu I do all and I do boudoir kati boudoir are those pictures whereby like something is a little bit hidden you know and your body is showing walaba J-Lo's pictures that was boudoir nera walaba bana nga bawana J-Lo by the way nateka ekifaananyi ky'abaana ne bawana neteka yecha ekito oli bwelele genda ku church temumanyi nti nsaba n'okubasinga okusaba basayannabannakubasinga of course nze nabyansabira amanyi mukisa gwenina ofuna mukisa n'omutuuka kukuba munanga basumba abo I've met prophet many times oli taata wange like bwengoli VIP ebyo mu church ebyo tebibeera we are all equal oyitawo ototuuka pastor bapasita basinga abo batuukira nga tekiba kyangu tekiba kyangu our pastor is down to earth nze ngendayo nze ngenda oli serebu wakubiri asabire wanabisamu I think ne full figure gyasabira mali mwesanzeyoko no tumwesangangayoko no okay bw'oba ogenze niweekuyabira ebifaananyi bye bakuba kuba obikola for sente wezimala ozifuna mbikola because I love it. It's I love it. People should learn to kola. I love it bakusasula. Ne baba bansasula oba tebansasula nze nkola kye njagala. Okay. Sometimes I'll teach you something. Wabanga okay, it's like if you've traveled nofuna omulimu. At first to besingira nnyo ku sente. You based on experience, am I right? Even if you've not traveled. Example, I did the one. Even here. Yeah. Wabanga oyitandika kola, okola kufuna experience sente nogamba zijja kujja. Make yourself the best person. Out of that, omanyi miri mmeka gye nfunye ku Facebook because of my kugondi through Instagram, through social media actually, because of the kind of influence that I have. Nfune emirimu mingi okwo kwenyini. Influencing, but I make money. Yeah. Kati oli waba akubuuza nti ebya modeling manyi bbiri okubeera weero ofunamu sente no in life olina okuyiga okola ekintu kyoyagala do something you are passionate about and give it your best trust me you will succeed okay olinako like wali otuuseeko olunaku lumu nimala okwekubya ebifaananyi fine okikoze okyagala nogamba ni wano bambaddeko ki There are some boudoir pictures ebyo byemukuba the good thing is I work with professional photographers efaani zensooka obbiraba kati nendaba ebimu nga biri too much exposed actually waliwo ka video akampiseeko photographer yakampa kati nze behind the scenes I didn't see very well but somewhere I was fully naked like ombiri gwange ne gulaga nnyo it was so much exposed nawe namuweerolabangulaze nnyo of course nze ni mwana wa Yesu Eri boudoir is art. Baida wachikomeza. Kasoke madizeyo. Ka video kagenda. Linda kongenda kubulira. Ka video kagani kafuma na kampereza nenka sharing in my OnlyFans group on Facebook. Then I realized later when I watched it I'm like, oh my god. Ngombiri kulabise ku end katambudde dda okitegeera. Nenka deletinga nenga katambula bana batansoka sharing but I'm like after my body is nice. So and this is art. Kati kanze okushenda dembuza. Obo tukiridde na Samuel. Taina akora like ragamba tamanyi Doreen tuli mu church omulimu guli gwokola ogw'okumodelinga posing for photography oba Yesu tabikiriza oba ofuneyo keshirala takigambanga nanti kati the thing is atena be engeri gyalabamu engeri moyo mutukuvu gyamulaga all the way God sees things is not the same way that people see things people love to pretend like they are so perfect ate nga abawala abali ku Facebook abasiba bavuma ebifaananyi ebiki they're the same girls abaja mu embuto they're the same girls who are having sex before marriage credit you're doing a lot of negative things out there mentioning nekati nze gwe muliko nze nsaba
Then, like, my heart is gold. Mwa abalina emitima emibi, mwa abava abantu ku social media, mwa abasiba balwana, okitegeera. Kati nze, bwe mba ngenze mu maaso ga Mukama, mu maaso ga man of God, ng'alaba munaaba omutima gwange n'agamba, oh, tajajinga mubiri kyova nja balekawo ngende mu ggulu mwabeefula ba perfect ba Mr. Perfect kubanga mwambala ebikoma ebibi ovulumanya biki ate nga emitima gyammwe mikyafu mujagenda mugeina myangotebe okay manyi olina talent like ez'enjawulo I know njagala briefly ongambeko ku Princess of Kiza. That one is supposed to ask Nelson Salvatore. Bwesinza ekikubuuza. He's the producer, he's the yakuba ebifaananyi ye concept ye. No, like kyenjagala okumanya ojja otya okufuna that ojja otya actinga as a Princess of Kiza. No, it was a photo shoot. Yeah, neera like oba oli mu posinga for that kitegeeza in that image. Yes, kaba I'm telling you is I'm an actor, I'm a model. Kati era photographer abeerayo n'agamba ani agenda okukifitingamu ye Doreen. That's it. I'm talented, so hey, netukikola. Biki wali ofuzekawo n'ogamba kino nkikoze out of photography, kino nkikoze out of modeling, kino nkikoze out of this. Nga kikyo nga Doreen ensi tekimanyi naye nga like weekiri nga tuggyeko foundation joiner. Nga tuggyeko foundation ne company. Kuba abaana bakwegomba baagala okubeera nga Doreen naye beebuuza akikola atya okufuuka Doreen ali successful. Bo bye balaba ku social media balowooza ekyo kyokka ky'oli kyokola. We have a lot of things we are doing out there. Kati mbasobola ate kugamba nti nkutwale ku farm, nkulage nti farm yiyo. Olina farm? Abamu ku bazadde baffe batukolera nga tebannafa. Ezaali ez'abazadde ngamba ezizo bye weekoledde nga omu. Nanti munange bibeera byange. Kati eby'omuzadde bibeera muzeeyi wabanga yampa ettaka. Neteekako embuzi zange oba ente zange naafa nabindekera ate kati bibeera byange bibeera bibyo. Ebyo biba bisikire. Njagala kyoweekoleredde muntu oyo zo n'okukwata ssente n'ogula ettaka eryo lyange Doreen Kabaleebe. Bibeerayo. Yeah. Bibeerayo, however, we die and leave these things. So to me, it's not even very important. Njagala otandika okuyimira, otandika okwepanka, I have this. No, me I do charity. Nawe ssente zange ne wenzijjayo eri, nina ntunze kyentunze nefuna ssente ngenda zitwala mu baana. Bazirye. Okay. People are suffering, they have no food. During COVID, there is a home I was supporting, a charity home. Kibagenzerako ku. Nga tebalina ssente. Kati bali so nga kyenkola benjija mu faamu byentwalayo. Benjija mu faamu byentwalayo. Ne tuwandiika different companies amabaluwa ne batuwa ssente ne tusindikayo oluusi basindikayo. Family yali abantu bameka? Like that. Yali abantu bameka yo family? 72. Nga like kinemye okutegeera yali family emu nga yabantu charity home. No, kyendigeezako okutegeeza charity something else. It's a home. It's a home. Yeah. Gye wali oli kukola kikulabirira. Until now. Okyagirina mpaka kati. Yeah. Ogimirizaawo otya ng'omukyala? Different people go. As I told you, I'm an influencer. I influence different people to go there. Obviously, Balparela Baggins there. Soon, different companies keep going there and donating. Also. Kyete zino ze mukola kuddiza abantu aba society ababa batalina ku biseera ebisinga omwoyo oguddiza gwe ogugaggawala abantu banene bemuwa obanga temulina kamera gwe nga Doreen njawulo kyebaawo n'omuntu awa n'aleeta kamera kwojja kwesanga tulina abagagga bangi mu Kampala abagaba sigenda mentioning amanya n'abakyala abamanya bagaba naye nga buli baagaba mugenda mumanya TV zonna zigenda kumanya naye Doreen wabaagaba ensi temanya. Kyobamanya charity gubeera mutima gwa muntu. So whether someone goes with a camera or not, n'okugenda ne camera kiyambako abantu abalogetinga inspired tebalaba ebifaananyi bino naye nagetinga inspired nekimukwatako nagenda nakola ki na giving back. It's not that I don't want to take pictures. Nange mbambi agala but just I don't get time. So wefuna ka chance nga ngenze n'abazinda nga bakuba ebifaananyi which is very very amazing because she yambaka abantu abala like nekiba encouraging or giving back to the community. Yeah. Right, you're giving back. Right, and giving back. Yeah. Mutima gwange. That's how I grew up. That's how I was. I started giving back when I was young. Myaka emeka? Nga sina na kyenina nga ndi mwana muto nga pocket money gwe nkozesa.
no kuba no wasoma somero engoye engatu byonna ngaba mpaba talina masooka nenzalayo wakanga sirina mula kuba naffe twabikolanga toddeyo na kintu kyonna nga yakatandika kasita oba yakatandika oba mu makati kasita oli abatalina ne mulaba nga talina nga muwa wasomerawo Wanyange. Okay. Wanyange girls, as well as senior 1, senior 6. Primary, of course, I was in Entebbe, St. Agnes, Lakeside Academy, and Nkomba for university. Life yokwera musingo school elieti? Nonje. Nze ngambe ndi mwala mulokole. Ate kusoma nali mulokole nnyo. Wakula oli mulokole bolokosewo like. Nze nakula ndi mulokole. Family wavamu y'abalokole. My mom. Yeah, ali mulokole. So born again. Oh. Now, nze nsomedde mu Wanyange girls. Nga preaching no preaching. The gospel. Preaching injili. Of course. Don't judge a book by its just cover. that she came. Tulina udde kwekana kisobola kikola nga bangambi. No, tofaayo. Kubanga sikikola nga bangambi kikola nga njagadde. Saagala. Fine. Kale gy'omanyi kwangu yatutandike tugende neeyo. Nina nyingi naye sigenda kuwako wadde. Naye nkumanyi okusoma Bible. Of course. Nze ndi muwala mulokole. Naye ekituufu kiri nti Bible bansomera. Nyumirwa nnyo ng'omuntu aginsomera sibitegeera. Kuba ndi na background y'Abasiraamu so eno ngwayo bubi. Kati gwe okuza oli mulokole. Nze nkuva Bible ngitegeera. Why would I understand it? Jeremiah 33 verse 3 agamba, call unto me and I will answer. I will tell you marvelous things that you know not about. So webanga I call unto God every now and then. Banti yachi. Tell me. Olina obulamu obutambula n'abayimbi kale obutambula mu entertainment. Olunaku teruyita lumu doini nofuna like kinyegenyege naye notandika okuyimba. Kisobola. Lwaki? We are different. Kisinzira ku muntu ky'oba oyagala. Sinza ku ky'oba ganja kakola PhD onyumiza kuyimba. Teri future. No, future ndibanga jeri abana bayimba they are successful. Some of them. Mitima gyakaluba. Nokujja ko tetulina byakola kujja ko kunyimba. Bana yakuye hit. Kisobola agenda mu kuyimba. Yeah, no. It's not like my talent is not the right bambi esibam. Buyama ina byayagala. Abayimbi bano botambula nabo ebiseera bisinga bobeeramu bebakwano bo like ensi bekulaba nabo banga bebantegeera bebakutegeera obulamu bwo obujje nnyo mu bantu ba Brenda Nanyonjo abali badde nnyo naawe n'obuzino mu entertainment obulamu bwange azin toli nnyo eno mu ba modeling ba fashionista oli nnyo mu entertainment. So like Sally want to buy should over get in touch with people or something or together. And besides, when contesting for Miss Uganda, umwaka gwaffe gwali gwa Alice. Oh, not Brenda. Brenda ate yadda ku mwaka ogwaddako. Because franchise Brenda yagitwala nga ffe tumaze. Okitegeera. Of course bima bayagala promoting abane babadde nabo ku franchise ye. So franchise wekyuka Miss Uganda basinga abemaga batira okola ki? Okubeerabira. Yeah, so it's not a guarantee that I should really be in that cocoon of people. The choice is mine, and that's it. Osobola tulako kujjaji pano n'obanga osobola okujjajinga abaana abalala. Of course, tewali kyesimanyi. Church happenseko mu bulambo of that chance. I used to judge before. I used to judge. There is wala we twajajingako neba Abrahams. Nga sinaba kutambula zali mpaka zache ate nga kyali ku university. It was Miss St. Lawrence. Oh, jukiro mwale yasinga bakaita Doreen. Yeah. Namwe mutlawo ne mubbira kibera kitya obusima busimi muntu questions. No, you follow the criteria. Ebya Miss biringa obanku gambe bya biringa competition yonna endala. Tumina criteria zamino following. That's my field of expertise. Mbimanyi bulungi. Bwe mba ntudde wali mba nsobola okulonda Miss agwanidde kubanga mbimanyi mbibaddemu. I know everything about beauty pageants. Waliwo nakyazaako wano Divom mukyala w'amaanyi. Ali kati mu media naye sigenda kwawula nti ba radio ba TV nenga ali mu media. Nangamba ya naye yaliko model. Naye waliwo babagamba nti ngena meeting aba sponsors. Naye babagamba ekintu ekyo mugenda kuba meetinga mu hotels. Nze nina ekyapeninga mu hotels eyo baba baagala bakukozesa. That has never happened to me. However, nina magazine, nino omukyala gwe nakolerako magazine. Nga
just immediately after the Miss Uganda Beauty pageant nomukyala gwe nakolerako magazine then ngenda okulaba the following day nga bankubira nti waliwo omugaaga gwe twagala omeeting ne mbagambira why I don't do that, I don't know the things ekyo kyekyakugira mu nga kye baagala okole tewali sigamba nti bagenda kuforcinga omuntu akola ekintu but rather gwe ng'omuntu you have to know what you want obanga olina principles zo nga ggwe Nisha tewali agenda kuforcinga kola kintu kyotalina kukola so omuntu tagenda kujja n'okutv atandika kulopanga mwana muto ate nga yalina ki yalina like yalina that option egamba no tebagenda kukwata bukwasi eno charity organization gyolina gyoli mu kuddukanya idea ogijjawa lwaki wagibrandinga nga Kabarebe Models for Charity lwaki like wagipersonalizinga nnyo lwaki tewagiwa erinnya nga like liri open to anyone tulina eddakiika nnya lwaki nodbanga kyagala kikyo like mufunira Kabarebe because my father was called Kabarebe nejjajja yali bamita Kabarebe and I'm the only Kabarebe remaining at the moment because ne uncle wange yali Kabarebe yafa so then olina okuzaala ekika kyeki is not a guarantee nyinza n'okusalawo ne ngamba sijja kuzaala kubanga we nakugambye ebintu nenkolera kyenjagala ate eri ligase esigala tewali yakinteekako nangamba Doreen gwe alina okuzaala omwana muto okitegeera mulina bakole byabwe bo babazaale babayita ebyo nze sagala pressure nkola binyumira life is short yeah so the thing for Kabarebe Models for Charity, my dad was called Kabarebe and we used to do this charity together with my dad because yantwalanga nnyo mu bintu byakolanga nange nga we do like that. But before he died, I started a charity organization and Mugamba idea and he was very happy. Why Kabarebe Models for Charity? Because I'm a model and I want to give back to that. Like I give back to the community as a model. So Kabarebe Models for Charity, meaning even when I model and I get the money, I give it back to the people. That's what I do. Obikwasaganya otya byokola in organization oli model oli the coach I have a fashion brand eraga nti eri busy it's handling otya I'm good at doing different things at the same time. Wow. And besides I love being busy. I don't go in a government me I make my money on phone better busy bankola sent social networking. Okay. Mbikwasaganya. I know how to do different things at the same time. Njaga kutula wengi. Tunatera okumaliriza tofaayo. Abakyala abali eyo manyi tuyina emitima ffe abakazi Katonda n'engeri yatukola nti tetweyagaliza naturally. Nisha, do you multitask? Yeah. Okay, let's continue. Tetweyagaliza. Doreen, okola ebintu bino byonna olaga nti olina omutima omugagga. Yes, ensi ekujajinga wekutunuulira naye omuntu wayogera naawe personally olina omutima deeply omugagga ogwagala okusharinga n'abalala. Abala bano oba abakyala abatunulira bannaabwe ng'aba enemies gundi ampiseeko naye njagala kubanga gundi ansinga atya nali musinga katula kyampiseeko nyinza pa amagezi ki abo mukama tabawa mukisa atuba n'omutima omubi fine oyinza okukola n'ogaggawala ate n'ofa ebintu bino tabyenjoyinga okitegeera oyinza okukola n'ogaggawala ate abantu bandi batwala n'ebintu nga sina baana bo oyinza okukola n'ogaggawala mukama n'atakuwa mwana why lwa mitima egyo emibi you know so try okwagaliza kuchitogana nakufosinga muntu kukyusa mutima gwe because some people are born like that okitegeera kati oli wabanga alina omutima gw'omubi omulekerayo at the end of that day oba alina mulungi oba alina mubi fenna tugenda kufa. But also you have to learn okutreating abantu engeri gye bakutreatingamu. Sometimes kakuba wedda mbigambo byelisinga fenna tugenda kufa. Anze sitya kufa. Fenna tugenda kufa. Oli prepared because ogenda mugulu. Of course, why not? Mukama mukolera byayagala. I give back to the community. I love people. Njagala nnyo abantu by the way. I'm not a bad person and my modeling is art. Ne mukama yambumba kimanyi nti yambumba perfectly nga kimanyi this is art. Ngamanyi sho ogenda okukola ku nsi. Yes. Nakuwa omubiri nga gwe gw'okola ekyo. Mbulirayo ku baana abawala abali mu kitula ekigambo kimu bibiri kyonna ky'obalekera. Abawala abato oba muto myaka givubuka bamanye kye baagala. Yeah, if you know what you want and you're
ng'omanyi kyoyagala beera focused. Okay. Okole nnyo olabe ng'okifuna ng'okituukiriza but in the right way. Okay. Abaana tebaagala kukola. Si bwe laba kukulira ku Baba TV. Bye. Oh. Ooh. Are you serious? Kyonna gy'osinzidde otulaba. Baba TV one mission. Okay. Yonna gy'osinzidde otulaba nga olaba Baba TV abadde Doreen Kabalebe mumuwulidde. Omutima gwe gwawukana gusinga nammwe abali abangi nti mujajinga be mutamanyi, mujajinga be mutategeera. Ne nawe olina okwezuula. N'oleka ensi n'ekujajinga nawe n'obeera omuntu omulala. Mufune ebyokuyigamu sho zino zetukola. Sireeta muntu nga tetulina kigenderera. Kamera kubaddeko Umaru, kubaddeko Daniel, editor Kazibwe. Guest yabadde Doreen Kabalebe. Sigadde Nisha kwa Baba TV mbere bunchazi nga abasoga. Enoni Baba TV obusoga bulayire.